kano ke katundu kaffe akobadde okimanyi mumalindirire. Isaya mukira ne yasooka okuba omusinga w'erwenzururo bwe yafa, kigambibwa nti obuyinza yabulekera omutabani Charles Wesley Mumbere wadde nga yali mwana muto. Kati abaffe Charles Wesley Mumbere ayogerwako y'obuto bwe n'obuvubuka bwe bwali butya. Ebyafaayo bitulaga nti Charles Wesley Mumbere yazaalibwa mu 1953 nga kati egy'obukulu aweza 63. Kitaawe yamuleka alina emyaka 13, ku myaka 18 n'afuuka omusinga wadde nga tebyatwalibwa nnyo ng'ebyomugaso anti abakuza baamulaba ng'omwana omuto. Ku myaka 3 ono yakola endagaano ne gavumenti eyaliwo ebiseera ebyo ne muwasikala okugenda mu Amerika gye yasomera ebyobusuubuzi. Ebbanga lye yali ateekeddwa okumala mu Amerika lyaggwako ng'alina okudda kuno okwabwe, naye olw'embeera y'ebyobufuzi eyali mu Uganda ebiseera ebyo yasalawo okwewaŋŋangusiza mu Amerika. Abazira kisa baamutwala n'asoma obusawo obwannansi n'oluvannyuma n'afuna obulimulimu obutono mu malwaliro obwali obw'okuyambanga ku bannansi naddala mu kibuga Washington. Obulamu bwe obusinga yabumala mu Amerika n'okusingira ddala mu kibuga kye Harrisburg ne Pennsylvania. Yakuuma ekyama nti yali kabaka okumala emyaka 25 gye yamalayo, wabula mu Julayi w'omwaka 2009 ekyama kino n'akibotola bwe yali awayamu ne munnamawulire. Mu mboozi eno yategeeza zange ekiseera ky'ekyokuddeka bwe kyali kituuse kubanga yali akoze nga n'obwakabaka bw'erwenzururo bwali bumanyiddwa ate nga bwetaaga omusinga. Bwe kityo mu Oktoba w'omwaka 2009 yakomawo okwabwe era ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogw'ekkumi omwaka 2009 ku mukolo ogw'amaanyi ogwetabwako n'omukulembeze w'eggwanga Charles Wesley Mumbere yatuuzibwa ku ntebe n'afuuka omusinga w'erwenzururo.